Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako baakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde buli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule mu gguluka weeyongere n'obulamu bwo bubikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tulina kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri muganda waffe Ellen, Omukama Ellen, nsaba tukole ekikkoowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti eggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Eri abo bonna abakola lubaale atudde munda yaabwe, nga temunoonyeza lubaale atudde wabweru wammwe ow'amadagala n'ebintu eby'emisaayi, mumanye nti tewaliiwo jjajjaawo kyagenda kubeera nga kukolera mu bw'emizimu, kubanga y'alina olukusa okutuuka ew'ejjembe oba ow'omusambwa okubeera nga bakukolera bye balina okukukolera. Ggwe kennyini olina okwekkiririzaamu, kubanga ggwe kennyini kye wekkiririzaamu ky'ogenda okuba. Buli wookeera ku makya nga ggwe tewekkiririzaamu era n'ogamba nti ogenze ku mulimu togenda kufuna, togenda kufuna, omale osonge ennwe eri jjajjaawo naye ng'amazima ggwe kennyini ye ggwe weeroga. Ebigambo byo n'omutima gwo tegutambulira mu kwekkiririzaamu n'okubeera nga ogamba nti kisoboka. Kituufu wandiba nga waliwo embeera gy'oyitamu enkakanyavu, naye ddiŋŋana ebigambo bino wammanga nti mpaawo kitakya. Weebuuze ekizibu ky'oyitamu oyigamu ki? Naye oleme kubeera nga odduka, kubeera ng'odduka ekizibu ekyo. Ogende mu basawo abeema ofune amadagala, simanyi si kyatunda, simanyi sikola ki, oleme kubeera nga onogera eddagala erya nnamaddala erikutuddeko, erikuyamba okusobola okubeera ng'otegeera nti embeera gy'oyitamu ogiyitamu ku lwa bajjajjaabo. Weggyemu embeera ey'okufuna panado, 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 amadagala, amadagala ago. Fayini ojja kufuna naye si biwangaazi. Era ekikugoba kigenda kubeera nga tekivaawo kubanga kitudde mundaayo. Ggwe kennyini wekkiririzeemu ogambe nti wekibeera nga tekisoboka eri omulala eri nze kisoboka. Oleme kukkiriza balala kukumalamu maanyi kubanga bo baalemerwa, baalemerwa. Ng'abangi abagamba nti lubaale taggwa, lubaale taggwa, lubaale aggwa. Naye engeri gye mumumaliriza gye mubadde temumanyi nti aggweera mundaayo mu mubiri gwo. Ebintu bino mbyogera kubanga mbiyiseemu era mbibagamba nti lubaale aggukigira mu mubiri gwo. Kasita oyimusa amayengo go n'otuuka ku bajjajjaabo abatudde ku myaliiro egimanyi ennambiko za lubaale atudde ku mubiri gwo, kubanga ye ggwe yeekaalu ya Katonda omulamu. Ye ggwe era nga ye ggwe yeekaalu ya Katonda, era ekitereezebwa kitudde mundaayo si wabweru wo. Oli w'amaanyi okusinga essabo eryawabweru. Diri libeera just kuŋŋaanyizo, naye ggwe kennyini mu bwannamunigina osobola okusalawo okukoleeza oluyiira mu ndaayo olununula ekika kyonna, ng'okola ebituufu, ng'otambulira mu kwagala, ng'otambulira ku mutima gwo, ng'otambulira ebibulabulamu obwensa obuwa ekitiibwa ggwe kennyini n'abalala bonna, n'obutakola birumya balala naye ebiyimusa n'okukwasizaako abalala, okubeera ng'ozzaawo obumu obw'okwagala obwo mu bwasooka nga bwe twali mu lubereberye. Kye kyatuleeta wano. So tuzukuke mu maanyi gaffe tusobole okubeera nga tuzzaawo ekitangaala kyaffe, nga tukola obuvunaanyizibwa bwaffe, nga tulema kubeera nga tusonga nnwe eri taata, eri baganda baffe, naye tumanye nti nno osobola okutaasa ekika mu bwannamunigina bwo. Ensonga lwaki mu bitabo baabagamba, yali example, omujjukira ku gundi eya Luti nti mukama wange newe nasangayo 1,000 ekibuga tokizikirize. Katonda n'agamba nti newe nsangayo 1,000 sijja bazikiriza, paka we yatambula paka ku omuntu omu n'amugamba nti ye niwe mbeera nga nsanzeeyo omuntu omu n'akola ebyo eby'ebituukirivu, era nja kukola ki? Nja kulokola ekibuga kyonna. Osobola okulokola ekika ky'embogo, osobola okulokera ekibuga eky'engeye, osobola okulokola ekika kyo mw'osibuka, ennyiriri mw'osibuka, osobola ozirokola kasita okola ebituufu n'okola ebyo ebyalema abalala. Kitegeera? Ekisooka, sooka odde munda yo, kola ekyombo, yimusa amayengo. Yimusa amayengo go, kubanga kye kigenda okukuteekateeka okubeera nga otuuka ku mutendera ogw'emyoyo egyo egijja okukuluŋŋamya ku lubaala akutuddeko. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizzaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, waliwo enkyukakyuka ez'omuggundu ezigenda mu maaso mu mbeera ey'okujjanjaba ey'obulamu bwammwe mu bulamu obw'olunaku olwaleero. Abaagalwa, muli mu biro eby'okuzuukuka nga entegeera yammwe ey'awamu ebaluŋŋamya okufuna obwetengeredde n'okukkaanya. Abaagalwa, kino kye kigenda okubeera nga kikomyawo emponya ez'obutonzi. Enkola ezo ezizze zibalumya, ezizze ziteeka obutwa, era ezizze zibajja ku kikula kyammwe ekyannamaddala n'obulamu bwammwe obwannamaddala, zitandise okubeera nga zigwa butaka. Abaagalwa, amakyusa oba enkyukakyuka eno tejja kubeerawo nga musonga nnwe, naye mpola mpola. Kitegera? Advertisements oba obulango bwonna oba emmere ey'obutwa n'ebintu eby'obulabe bijja kutandika okubeera nga biva ku media zammwe oba ku TV zammwe ne leediyo zammwe. Zino ziteekewo enkola eziyamba okuliikirizibwa mu bulamu obw'obutonzi oba nga mukozesa obutonde. Abajjanjabi ne bakakensa bajja kutandika okubeera nga bajajjatta okukozesa kw'amazzi okusobola okubeera nga emibiri gyezza buggya. Ebibala n'ebintu n'emiddo egya kiragala gye gijja okubeera nga gikozesebwa mu kulya, era gino giyambe okubeera nga muzza buggya amayengo gammwe. Okuwummula kijja kubeera nga kyakukozesebwa okuzzaawo obwetengeredde. Essaala n'okusirikako oba gye muyita meditation kijja kubeera nga bisomesebwa ku maleediyo gammwe ag'ensi, ebyalo ne gye muwangaalira. Kino kigattaganyizibwe mu bulamu bwammwe ng'ekintu ekikulu. Wajja kubeerawo ebitanda eby'obutonzi n'entegeera. Tewaliwo njawulo wakati wa tekinologiya n'entegeera. Ebitanda bino tebijja kubeera nga kintu kya wabweru, naye kituli ekituddemu amayengo agawonya oba gye muyita healing portal. Eyo esobola okubeera nga Eyambako amayengo go ne DNA oba obutafaali bwo. Abaagalwa, okuwonyezebwa si kye kintu ekisobola okubeera nga kikuleetebwaleetebwa eri ggwe, naye entegeera yo y'ekiteekako. Obulango bwonna n'obubaka bwonna bujja kubeera nga butambulira mu kittavu eky'obumu. Abaagalwa, entegeera ey'obwannaalongo oba gye muyita subconsciousness weebeera nga ejjuddemu amayengo ag'okutya, era ereeta obubaka bwe bumu obutuddemu amayengo ge gamu. Naye ensi weetandika okubeera nga eyogera ku mbeera ey'okwewonya obwetengedde n'ekitangaala, n'omubiri gwammwe gutandika okubeera nga gufuna entunnuusi ze zimu eziteekawo tekinologiya ow'obutonzi munda yammwe. Mpola mpola mugenda kubeera nga muyiiya, mufuna amadagala amajja. Enkyukakyuka zino zijja kugenda mitendera era zisobole okubeera nga zijja eri obulamu bwammwe nga tezireese bulumi bwonna. Omutendera ogusooka, obubaka obw'okuwonyezebwa mu butonzi bujja kusaasaanira TV zammwe ne leediyo zammwe nga busikira enkola enkadde. Omutendera ogwokubiri, ebitanda ebiwonya bijja kutandika okubeera nga biteekebwako buli wantu wonna kasita abantu banaayimusa entegeera yaabwe ne bategeera amaanyi agabatuddemu. Omutendera ogwokusatu, tekinologiya ow'ekika ekya waggulu ajja kuleetebwa kitegera era kiyambeko buli kinnoomu okubeera nga azuukuka mu mubiri gwe n'emmeeme ye. Ensi empya eri kuwangibwa mu kadde kano, naye ebyenzijanjaba si bye byenzijanjaba ebyenkya bya kaakati, biri wano era mu kadde kano. Omwana w'omuntu ke kadde okubeera nga yeddiza entegeera ye ey'obwasooka. Temwetaaga kulindirira, naye kubeera nga mutegeera nti byonna biri munda yammwe. Ndi muganda wammwe Helen owa Galactic Federation. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.